jonane jitemewa. Ebibira musi ya febi ya guawo. Kirata tulina mirembe. Amatawa enaje ebi ya febi ya guawo. Enyumba zagwa enyumba kurukuta. Nga, mwaka guno. Olunakula avuka lukuzibwa. Lwensi yonna. N'omulamwa ogugamba nti tubeere tukulaakulanye ebitundu byaffe naye nga tubikulaakulanya mu mbeera ey'okubeerera wo. Njagala okwebaza abavubuka bano abawadde abatontomye. Ebyo bye batontomye njagala bibeere mu bulamu bwabwe. Naye tebijja kusobola kubeera mu bulamu bwabwe nga ffe abakulu tetubayambyeko. Kumudisi wa kiso yemu kutonde bwensi yebu sinzo kono nebwa olumukachi tupade nebibira binje byamanyi nga nonve tupade nebiwaka yembe tupade nebibira nga bitumbi nebira ebyenja ulu mwakiso disi muyine twine ebibira byegunda nebira ebyenja ulu nebyo nabisanyizidwao nenga bani ababisanyizawo ye government eno so chana kunyo nga nebibira ebimu nga bitwaliddwa abantu nga babindamu zipoloti. Mwawulira ekibira kya nonve ngo mukulu omu yaliko chairman ngagamba takalye nga ina muzi poloti muli ekibadde mu nonve ngabakungu bayigabira muzi poloti basigalambyalo ene bange bakola ekintu ngecho tuina program ikola ku butonde irange eri masomero sero gafumanje akanyudda mu kino nga bendera mu kino nasobodde okukola biogas emiti mmere. Katonda bwe yali atonda ensi yasembyayo muntu n'asooka environment kubanga tosobola kubeerawo ng'environment mbi naye ffe kyetukoze tusazeewo kyebaatuteerawo tubeere abalamu tukyonoone n'oluvannyuma twe tolunaku lumwe n'ensi ejja kukwata omuliro kandi ffenna tetugenda kubeerawo kubanga ekirina okutuyamba ng'abaana bwe babadde bakola poemu eriyo abantu abamalirivu be mutamanyi kyemmanyi nti n'abakulembeze baffe bayinza okubagamba eriyo abantu nga bamalirivu oba kyoba ki bajja kusaanyaawo entobazi oba kyoba ki ebibira bajja bbitemu ng'oggyeko minisitule ya agriculture tuyinawo environment conservation kakiiko kalamba ekitegeeza buvunaanyizibwa bwabwe nga tetubalagire nakubalagira nti obutonde bw'ensi bukuumibwe ewe tuddira omuti ne tusimba emiti nga gyakutema ne kukulira emyaka kkumi ate ne tukutemera eddakiika emu kati ogenda okwebuza emyaka ekkumi egibagidira tunaabeerawo tutya nga kukyakula n'olwekyo twawule ebibira n'ennimiro era tugezaako okuteekawo etteeka erigenda okuwera naddala mu bifo bino ebirimwamu emmere okusimba emiti egya kalituusi ne payini kuba gyonoona ettaka lyaffe ndowooza mukimanyi nti kalituusi ayonoona ettaka neki ne payini naye ate nga tulina emiti ginnansangwa nga gy ate gituwa buwi buki bugimu era tusaba okulaba nga tusaawo akazito gavumenti ekyuse mu byesomesa abaana baffe babeere nga basoma okuva wansi mu nasale okutuuka ku yunivasite nga basoma omusomo gw'obutonde bw'ensi n'obulungi bw'ensi.